abamu ku bantu abanunulibwa gye ligwanga lya UPDF okuva mu bibira by'Ekonga baali bawambibwa abayekera ba ADF. Bano babadde bava mu mawanga ga East Africa genje wabula olw'ensonga z'ebyokwerinda obwenyi bwabwe tebukkiriziddwa kwolekebwa gwe omulabi waffe. Okusooka bano basoose okulaga obukodyo obw'enjawulo engeri gye babeera mu bibira by'Ekonga n'engeri egi ya PDF gye yabanunulamu. Brigadier General Felix Kwaijeng ye mugezo gyegwangira UPDF ategeeza nga ono badde mu nkambi nga babudaabudibwa okumala emyezi esatu. Kulaje ategeeza nga yayambibwako ekitongo ekyobwannakyewa ekya Bridgeway Foundation basobodde okusomesa abantu basatu mu bataano ebintu eby'enjawulo omuli okuyiga eby'emikono okusobola okutandika obulamu obupya. Babudaabuda okumala emyezi esatu okubudaabudibwa basomesebwa emirimu gy'emikono egy'enjawulo babuulirirwa okuzza omutima gwabwe mu nteeko bava mu training eyo oba mu kubudaabudibwa baweebwa entandikwa egenda okubasobozesa okutandika obulamu obwabulijjo bezimbe. Ono yalambudde ku muwendo gw'abayimbuddwa nawa gye baali bava. Bannayuganda abasajja abakulu bali bataano ate abakazi bana abato abalenzi mukaaga n'abawala mwenda abakongo bali abasajja abakulu temuli abakyala abakulu kumi na mukaaga. Kyokka omuwendo gw'abantu bano abasinga baana na bakyala nga nokulaje ategeeza ng'abaami emitima gyabwe bwe gyaguba ennyo. Kiba kikulaga nti abakulu baguba baakola ki kibbi ekigambo kiddemu baguba bano baana bagezaako bafuna kyansi okutolokayo emitima gyabali gyomuyala mukwano. Naye Thank Twine nga yakulya ekitongo ekigaba kaadi eziwebwa yabadde omuyeekera n'afuuka munnayuganda buto ategeeza nga bakagaba kaadi 3,000 nga naye olwaleero bagabye 3,500 zokka. Emitwalo esatu bava mu groups nyingi waliwo LRA ya Joseph Kony Mugimanyi, waliwo ADF, waliwo West Nile Bank Front, waliwo groups zemutamanyi naye ziri ffe tuzirina zirina namba yazo ziringa 25. Bo abamu ku bayimbuddwa bazizanye gye yali PDF olw'okwajambira b'Ekonga gye baali bakakibwa ebikolwa eby'ekiyeekera nga kati bafuuse batuuze abanungi okufa. But council nze tibadde ne bakansalazi baffe naliwo tubeebaza nnyo nze ne bannange kati tusobola okubeerawo mu bulamu obwa bulijjo nga tweyambisa ebyo bye batuyigiriza. Bakulabirira kuba erivaayo gwe kwennyini omwoyo gwe ogukulumiriza n'obukali era nga n'olwekyo ku magye aganzijjayo n'abantu abatuyamba okutulwanirira okuva mu kibira ekyo sigenda kubeerabira obulamu bwange bwonna bwonna mmala nga ndi musanyufu mu nsi ya Uganda. Sigenda kubeerabira wadde akatono bwe kati najja nzimbye nga naye saawe n'onzijako ekikaya ky'ennyambala n'omuntu awantunulako takkiriza nti nava mbayeekera ba ADF. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukulumu.